webale Yesu, webale Yesu, webale nanyini kisa, webale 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 mazima. Webale Yesu. Webale ogulumide kunamulondo ye Yesu, tukusinza tugulumiza. Webale gwayagadde gwatasosola bantu bo, webale. Mazima Yesu, mazima mazima, bino tebingwana. Mwebaze mwebaze ng'omwaniriza mu lugendo lwo. Tala Mukama webale Yesu kulaba bakazi n'abasajja abo, webale kulaba Bible Empire. Dala mama yaniriza ekisa kya Kristo Yesu, yaniriza mukwano gwa fasinga nga ye Yesu yennyini. Gwe bitasana mwanirize nnyo. Gwatunudde n'agamba ne imagine tebinsana. Mwanirize byaddala. Gwalaba nga kyoli tokisana, imagine yakikola. Mugambe webale Yesu. Osaanidde nnyo ate nnyo Yesu. Webale Yesu twaniriza ekisa kyo. Yaniriza oyo akuwa ebitakusaana. Yaniriza ekisa ky'eggulu ekyakutwala wotasaana. Yaniriza oyo akikoze nga byoli tebikusaanira wangi. Yaniriza ekisa ekyo kigenda kubikako omunagiro gw'obuwanguzi. Mazima webale. Yaniriza oyo akuuma. Mazima bino tebingwana. Obukumi bwakuwadde bwoli bwanirize. Mugambe webale bino tebingwanira. Webale Yesu, webale Daddy. Yaniriza. Ulira mazima. Mazima waliwo n'abali mu lugendo. Waliwo mukazi ali kusaabisa naye yaniriza ekisa kya Katonda nti nze tebinsana. Waliwo omusajja ali ku Bible Empire agambe nti naye tebinsana, abadde Mukama era asigadde yeye. Weyanjule gyali tweyanjule gyali nga tumugamba tebitusaana nayo kikoze. Mukama webale. Weyanjule gyali ng'omugamba tebinsana nayo kikoze. Laba wonkumidde ku mawanga emyaka 2 18. Webale Yesu. Webale mama. Yaniriza omukwano ogwo. Webale. Ulira kisa kiyambye kyanirize kikujjule, kikuwanguye olugendo otuuke mangu. Webale Yesu. Tala Mukama tebisaana. Beerako olulimi nga lwebaza. Mugambe ssebo webale. Osaanidde Yesu. Nkusinza kukulumiza gwantusiza mu kano akaseera. Tebinsaana tebingwanira. Tebisoboka kubanga yenze naye ekisa kyo Mukama okwagala kwa Yesu. Webale kabaka ogulumidde ssebo. Sinza
kale sinza damusinza mugambe nti ssebo singa tekibadde kisa kye mazima singa tekibadde kisa mwanirize nnyo leka amafuta g'eggulu gakwanirize nga nawe oyaniriza tutomeragane wabeerewo naagwawo wakati nga tugamba taata tetusaana yesu tetusaana taata tetusaana mugambe sisaanira mu maaso go naye onjagadde mukwano yesu sisaanye naye nsaanyiza yaniriza yakusaanyiza muwala gwe musajja gwe waliwo akwakadde ng'abantu be wangi mugambe yaniriza omukwano ogwo yaniriza laavu eyo gwatasaana yaniriza laavu eyo yaniriza laavu eyo evaamu omukisa n'okwagala evaamu obulamu nga kumye mugambe yaniriza ekyo ekisogamye nti naye nze sisaanidde mukama naye kikoze webale taata webale omwoyo omutukuvu wangi mama ulira waliwo mukwano mu yesu mutende taata tetusaanidde nze fatu kambeewo nze mutabaniwo kambeewo jjewe kuli ekitiibwa omwoyo omutukuvu tukwaniriza kubanga tetusaanidde tetuli batukuvu era tetutuukiridde ssebo naye ekisa kyo kyekitusaanyiza bwebale nze kambeewo jjo otambule mukama eri abakazi n'abasajja sabiisi enegenda okugwa nga buli mukazi atodde nga buli musajja atodde webale mukama gwatusaanyiza buli lunaku okujja mu maaso go ne tusinza ne tutendereza kubanga tetusaanidde kyoyagala tubeere tetunnakibeera naye otusaanyiza tubeere mu maaso go webale yesu webale yaniriza oyo akusaanyiza nnyabo ssewo gw'okuwulya ku bigambo bye nga ayogera eri ekibiina webale yaniriza mugambe nsaanyiza mukama nsaasira onsonyiwe mukwano wonna wentambudde obubi nsaanyiza ssebo nsonyiwe nsaanyize nsaabire mu maaso go wangi sala mukama sisaana webale kyoli tebikugwana naye ekisa kikusaanyiza mugambe webale kunsaanyiza mukwano yesu webale kunjagala mukwano gwange yesu webale olw'okwagala kwo n'ekisa onsaanyiza nondeeta mu wiiki ey'okuva ku levo okudda ku levo nzambi yes webale ova ku levo gwatasaana ova ku levo ate ogenda ku levo gye bagamba nti tekusaanira webaze wiiki eno gwali mu saavisi gwali mu chaji oba ozze lwakomeko oba ozze lwakutaano ozze mu wiiki ng'egamba nti waliwo levo gy'oluddeko ng'onoonya ebibe tobiraba mugambe taata sisaana webale omwoyo yes oli mu wiiki tumalako wiiki nga yatugambye waliwo abasajja n'abakazi abaludde ku levo oli mu kisa kyakuva ku levo kobadde onoonya nga tolaba waliwo byogenda okukwatako kubanga levo gyogendako olina bikwatako okulaba omukono gwa katonda kugwe obadde ki webale gwatasaanye zala mukama sisaana ekisa zala webale wabewo omukazi awulira nga ajjuzibwa ng'agamba mu butuufu imagine wendi sisaanirawo naye ekisa kye kisaanyiza kyansaanyiza ndi mu America ndi South Africa ndi Buwarabu ndi Canada waliwo ekisa kya Katonda waliwo omukwano waliwo okwagala akuyimusa takulekerera
waliwo ayimusa atalekerera. Wangi mama wulira service, wulira omwoyo mutukuvu ng'atambula ng'ayimusa abakazi n'abasajja okubajja ku ddaala. Ayimusa ekyo ky'ayagala, ayimusa ekyo ky'alonze, asaasira oyo ayagala okusaasirwa. Webale Yesu, yimusa emmeme. Webale wulira Yesu, wulira emmeme yo ng'esituka eri Katonda waayo. Yimusa emmeme, yimusa emmeme. Yes Lord, yimusa. Yes Lord, tasobola kulekerera mukazi na musajja amunoonya. Webale omwoyo mutukuvu ssebo, webale ssebo kuba abakazi n'abasajja. Tukwaniriza gwayimusa mu maanyi, oyimusa abakazi n'abasajja ku Lwokutaano luno. Buli omu ali ssebo onyweze. Mugamba ayimuse taata, webale omwoyo mutukuvu. Agajugumira, webale ssebo. Mugambe ssebo nyimusa, nange njija kuleba kwembadde. Webale ssebo. Webale Yesu, webale tukuyimusa asanite. Waliwo woyagala okutuuka, waliwo woyagala okuyingira, naye waliwo ayimusa mwekwate. Webale kwayongeddeyo enjiri, Mukama akuwa omukisa, akuyimusa akuyiseewo. Webale kwayongeddeyo ekigambo kya Kristo, nga bw'oyimusa abalala balabe emmere ey'obulamu, nawe akuyimuse. Mugambe ssebo nyimusa, yimusa Yesu. Twewaayo gy'oli ssebo kwayimusa. Osaanidde Yesu, osaanidde eri abakazi n'abasajja. Oli mulungi ssebo, okola bulungi. Webale gwe eri ekibiina kya Bible Empire. Webale kubanga abakazi n'abasajja baliko saavisi eno. Bebo booteeketeekedde emmeeza ey'obuwanguzi batwala ku ddaala eddala. Oli mulungi, oli mulungi ssebo. Gulawo ssebo, webale ssebo. Webale Yesu, tusazeewo n'emitima gyaffe. Gulawo emitima gyaffe ssebo, tule tukusinzega emirembe n'emirembe. Amiina. Webale, tewaliwo kirungi nga kusinza. Sinza, salawo olwaleero, salawo mukwano gwange, gulawo olwo. Kata gulawo emitima gyaffe tusinze. Waliwo ekisa tosobola kiraba kiro, waliwo omukwano gwetasobola kulaba kiro, waliwo agulawo omutima nga tusobola mulaba nti ayimiridde wano ba wali. Webale okoze otya, asaanidde mukwano, omulangira w'emirembe. Watuuka nga wasaana muliro ng'akikola. Mugambe ssebo, webale Yesu, webale. Uli emmeme eyo ng'esinza, uli emmeme eyo ng'esinza, uli emmeme eyo ng'esinza, uli emmeme eyo ng'esinza Katonda. Uli emmeme, uli emmeme eyo ng'esinza. Webale ssebo, uli emmeme eyo ng'esinza mukazi gwe, musajja gwe.
uli emmemeyo ng'esinza katonda waayo omulamu yenna sinza akyassa akyayogera sinza yimusa asaanidde akikoze oli mulamu ekitegeeza ekiddako obujulizi ekiddako obujulizi kyotafunye olwaleero kikubire mu ngalo ekyo kiina mugamba akuyimuse zandekerera agajukumira osaanidde yakuwa osaanidde nanyini kisa nina amawulire amalungi okugamba kyotafunye olwaleero enkya kikyo olunaku lugenda kutuuka ng'olwaleero bali mukukuba kopagaalo ng'enkyambaga olunaku lugenda kutuuka ng'enkeera waliwo ebirungi ebigenda okubaawo kyotafunye olwaleero enkya kyekikyo wabeewo omukazi ayaniriza ekyo wabeewo omusajja ayaniriza ekyo kyotafunye olwaleero enkya muli butoola dusuna ddogooli ayimusa atwala mu maaso asumulula waliwo omukono gwa katonda waliwo obulungi bwa katonda kyotalina olwaleero enkya kikubire mu ngalo ebale mwesiga ani yesiga aha webale kulira webale yes lord webale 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 siza mwana mama siza wesiga mama ndabo yange Yesu mpamanyi webale omwoyo omutukuvu ssebo akuuma eri abakuusa naye anukuza omuliro kubanga ye abeerawo wotaba amaaso gange sinza wava kulebo konda kulebo endala sinza webale wava kulebo ng'ogenda kulebo endala sinza katonda sinza mwana w'endiga sinza webale emirimu gy'okoze kati sinza yebazibwa akukumye ku mirimu yebazibwa kumidde buwalabu kuba n'engalo webale gwali e Uganda webale mugambe kwesiga kwe yimusakulwazi yebazibwe mukama akoze naawe emirimu akuwadde emirimu webale akuuma eri abakusa sinza kwe atula muggulu yimusa amaaso gange yimusa sinza mwana mama akuuma eri abakuusa n'akuwanguza entalo zotamanyi ababyeyi webale Yesu omubi wakulumba Yesu talola omusana omungi gwe bayita Yesu n'adduka webale Yesu akuuma oyo akuyimusa ku lwazi lwaki tomusinza lwaki tosinza erinnya Yesu akuuma eri abakuusa akuuma eri abakuusa mu mitima mwebaze musinze yimusa amaaso go eri Yesu webale ssebo webale omwoyo mutukuvu okimanyi nti akukumya olwokutaano luno n'akutuse olwaleero mwesigwa lwaki tomugamba kwesiga ssebo webale nge Yesu yampamanyi sinza mazima eri abanumba atula muggulu yimusa amaaso gange webale
akuuma eri abakuusa, akuyisa mu nsozi n'obisozi, akuyisa mu bikko, akuyisa mu malaalo, n'asigala nga kuuma. Waliwo akukuuma, waliwo akuuma mukyala Muliira, waliwo akuuma Mwesige. Wamma Yesu, waliwo akuuma mwanange Rukiya, waliwo akulwaniridde Egiputi, waliwo akulwaniridde. Aneti Kakoza, Sara Nabaganda, webale. Peter Shira waliwo alwana, Jeni waliwo alwana, waliwo akusomesezza. Webale. Waliwo akulwanira entalo, kati azze kujja kuleba okutwala kulebo ddala. Yeebazibwe Mukama, asiizibwe emirembe n'emirembe. Amiina. Nanya webale oyo ayimusa wangi Isirayiri. Ankwesigaze ankuma mama nge Yesu. Waliwo atukuuma mukubireko mu ngalo. Siiza nnyoko yatukuuma. Akuuma eri abakuusa. Mukyala Muliira jangu wano. Ne bwe nkulabako obulabi. Waliwo akuuma eri abakuusa. Yes, Lord. N'asumuka waliwo akukuuma. Yimusa. Ankwesiga kwe ankuma. Yesu. Oyine engabo. Waliwo engabo erwana. Waliwo engabo eri naawe. Yes. Mukubireko engalo. Yes. Webale Yesu. Amaaso gange kwesiga kwe. Wesige Yesu. Oya akukuuma mwesige. Yesu. Mwana gwe ngoyise mbingi. Mwana gwe ngoyise mbingi. Mukazi gwe ngoyise mbingi. Mwana gwe ngoyise mbingi. Ngoyise mbingi. Waliwo ngoyise mbingi. Ngoyise mbingi. Wangi. Wangi. Ndabye ekisa. Ebyaddala ndabye ekisa. Ani alabye ekisa? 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 Laba abakazi bwe basinza ssebo Yesu. Ssebo laba abasajja bwe basinza Yesu. Balabye ekisa mu maaso go. Laba balabye ekisa bwe basinza. Wulira. Yes, Lord. Ogenze ku level. Ndabye ekisa. Ndabye ekisa. Yaddala. Yes, Lord. Webale. Ndabye ekisa. Ndabye ekisa. Ndabye ekisa. Yes, Lord. Mwana gwe weeyagale mu Yesu. Omulamu yenna weeyagale. Ova ku level ogenda ku level. Zonna. Ndabye ekisa. Okimanyi nti olabye ekisa. Ndabye. Ndabye. Ova ku level. Omubi asamadde kati. Ekisa kyondaze Mukama. Webale. Naye Yesu. Naye Yesu. Osangisa omulabe w'omukazi ono. Omusajja ono. Webale. Naye Yesu. Ndabye ekisa ssebo. Ndabye. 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 Wabewo omukazi ayambala amafuta ago. Waliwo wagenda okulowooza nti oloota naye nga biri ku ggwe. Yesu okikoze.
Obenga Katonda. Sinza. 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 Yamira dala. Chaka de Yesu weba. Wabale. Yes, Lord. Wala. Uli anointing bwetambula. Webale Yesu. Obenga Katonda. Buli mukazi n'omusajja ali ku service eno. Laba ekisa mu maaso ga Yesu wo. Olwaleero kolaba ekisa mu maaso ga Yesu wo ng'ova ku ddaala kw'obadde. Ndabye. Obenga Katonda. Oluyimba olutalisirika mu mmemme eyo. Ayambye. Webale. Obenga Katonda. Olabye ekisa. Mugambe ndabye ekisa. Ndabye ekisa. Yesu ndabye ekisa. Olwaleero ngenda ku ddaala eddala. Abalabe baswaziddwa. Ndabye ekisa. Ndabye. Kyogere nti ndabye ekisa. Ndabye. Yesu ndabye ekisa. Mu masaŋŋanzira. Webale wulira. Asigadde asamala. Yes. Webale. Yes. Oli Katonda. Oli Katonda. Alikola ki? Yes. Mazima ddala. Waliwo oluyimba lutagenda kusirika mugwe nga tekisa kya Katonda kyakulaze. Obenga Katonda. Waliwo oluyimba lutagenda kusirika. Kubanga webale. Sinza. Njagala owulire ng'osinziza mwoyo. Mazima. Webale Yesu. Wulira. Webale Yesu. Webale. Webaze. Waliwo abakazi n'abasajja bali mu kutoola byabwe. Waliwo abakazi abali mu kutoola kyotafunye olwaleero ejja bujulizi. Yes. Obenga Katonda. Sinza. Webale Yesu. Webale. Omuti. Yes, Lord. Okukasuse wala. Waliwo ekisa mu Yesu.
Ngambechi, Jokerechi, Labie, Olabie, no, Ovinga Gachanda, Sacha Mukama. Why worry about Kagenda Pacifica? Why worry about Kagenda Pacifica? Webale, yes, Webale, Osanide, tukudize kitiwa, tukudiza matendo, ndabye kisa. Olabye kisa. Ndabye kisa. Alabe kisa kyogera. Alabe kisa yeyambule nnaku n'alaba kisa. Ndabye kisa. Olabye kisa. Ebyaddala olabye ekisa, ndabye ekisa. Buli mulamu nga tetunagenda wala olabye ekisa kikubireko mu ngalo. Mugambe Yesu ndabye ekisa. Waliwo abawonye COVID, waliwo abatanalwala COVID, nga tomulaba nga kate nga talikwata, olabye ekisa maaso ga Kristo mukubireko mu ngalo. Waliwo atalwalangako COVID, nga tolwalangako kirwadde ebiyita mu nsi, naye gwe olabye ekisa mukubireko mu ngalo. Waliwo ekisa kyolabye, bingi byoyagala, naye olabye ekisa, obadde ekiggwe. Gwawonyezeddwa COVID, olabye ekisa kuba engalo ez'amaanyi mu Kristo. Waliwo ekisa kyolabye, nga bwe weetunuulira, nga kyoli wali tomanyi nti oli kibeera. Naye ng'olina byoyagala binene, kati ate ng'olabye ekisa, olwaliro omulaba aswaziddwa, ate kati ate ova ku ddaala ogenda ku ddaala. Tolabye ekisa mulokole? Tolabye ekisa? Ng'akunonye mu maziga ng'akulabye ng'omulaba aswaziddwa, kati akunonye tolabye ekisa? Obadde ekibuukabuukamu omugambe ndabye ekisa Yesu, ndabye ekisa mukwano gwange. Waliwo ekisa kyolabye, alabye ekisa, azuula ekisa kyali. N'ategeera omutonzi w'eggulu n'ensi, n'ategeera nti ye mukisa. Olaba se. Agenda okutegeera ekyo abalaba ekisa mu maaso ga Mukama ne yeezuula. N'agamba no. Eno si erevo kwentekeddwa okubeera. Eno si erevo kwentekeddwa okubeera. Waliwo omukazi alina okunyiigira embeera n'agamba this is not my level, my Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Waliwo omukazi alina kyogera ng'akikatiriza ng'aluma n'amanyu nga yeeyagala n'aga this is not my level, my Jesus. I have Jesus in me. Amen. This is not my level, my Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Yebazibwe Mukama. Waliwo omukazi agenda okutegeera, waliwo omusajja agenda okutegeera, agambe nedda buno si bwe busika bwange. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Waliwo omusajja agenda okutegeera, agambe nedda enough is enough. Bano ababadde bajogera mu byange, ababadde bajogera mu by'abaana bange, nedda bano tebalina kubeera wano. My Jesus, my Jesus. Omusana ogwabwe gukyuseemu. Wulira esaala y'abakazi n'abasajja. Omusana ogwabwe gukyuseemu. Ogwaffe tugufune nga mulala. Ng'ogwabwe gubookya kuvaawo. Bannange. Waliwo omukazi ali mu kyaki. Waliwo omusajja ali mu kyaki. Waliwo omusana gw'ogenda okubeeramu ng'omusana ogugwo guleeta bulamu. Naye ate omusana omulala nga gugoba balabe bo. Wantinyabo. Amen. Waliwo agenda okutegeera ekisa agambe no kati ngenze nga rescue ne Yesu ngenze kununula by'abaana bange nange sajja kaaba nedda ngenze kuzzaamu musajja ono magezi oba mukazi ono magezi omulabe nedda wano siwe nteekeddwa okubeera saatondebwa kaaba nedda ssebo nina atonyese enkuba n'ayasa n'omusana abuzibya obwabwe abuzibye bwe babanga baganya okutegeera ekisa kya Katonda obwabwe buzibe. Hallelujah. Yesu Kristo yebazibwe. Amen. Ndabye ekisa olina kuzuula ati ndabye ekisa. Nedda wano nedda. Wano siwe nteekeddwa okuba, seeteekeddwa kubeera bwe nti, siteekeddwa kubeera kino. Nze Yesu wange abikola byonna abalaba olwaleero baswala. Obwavu tebwatondebwa kubeera nange. Nedda. Yagamba tuliwola amawanga ate n'abawola sirina obadde ki mulokole mukazi gwe obadde ki musajja gwe obadde ki. Ndabye ekisa mu maaso ga Mukama. Hallelujah. Eno levo si yange. Levo y'obwasingo nabyo babinyumya mu bantu. Levo y'obupangisa babinyumya mu bantu. Levo y'okubeera ng'omusajja ayendeguza omukazi ayendeguza si yange. Levo y'okubeera nedda nga siyina baana mu buvumbo nedda eno si levo yange. Mbadde ekiggwe mukazi gwe omusajja gwe. Bw'olaba ekisa mu maaso ga Mukama Katonda weezuula. N'ogamba no.
waliwo abakazi waliwo ebintu bye tugenda okuyiga Hallelujah. waliwo abakazi abagenda okuyiga waliwo abasajja abagenda okuyiga nze nabagamba nja kuyiga ekibi kijjemu ekirungi mu Yesu bw'oliwo abagamba nti Katonda yabadde mwene ensonga ngamba Katonda yabadde munze munda Katonda yali munze munda Yesu yali nanga singa Katonda yali nanga gaggawaza Katonda ali nanga akola embaga Katonda ali munze azimba Yes, Lord. Katonda ali munze Hallelujah. Katonda ali munze awangaza Katonda ali munze Katonda ali munze akola ebyo byonna olwaleero mpulidde ekigambo omukyala bamuyita Mama Fiina mwogedde mu linnya lya Yesu n'agamba ye bw'asanga omusajja gw'ayagala ng'alina omukazi ye agambye aloga mukazi wulira sigambye kuloga musajja oba mukazi n'agamba nti ye wasanga kubanga omusajja amwagala talina omulala oli alina okugenda oba ayagala oba tayagala kati waliwo ebirina okuviiramu kuba mulokole ng'osaba essaala okitegedde nze nkijjeemu vaasi ndala bw'obanga omulogo yakola bw'atyo Katonda ali munze awangula Katonda ali munze muwanguzi Katonda ali munze muwanguzi ekitegeeza waliwo byogenda okuwangula obumalirivu bw'okukkiriza bugenda kuwanguza abantu mugenda mu ntalo nga muzitya ontegedde bulungi abadde kweni TV munoonyi ngoba sipaaka n'agamba omusajja amwagala waliwo ebintu ebiri mu kulwanyisa kubanga waliwo akusinziza amagezi n'agamba mukyayi omukazi oyo mukyayi omusajja oyo oba ontegedde waliwo yakulima empindi ku luwonzi tasirise kikuddiremu akulima empinzi ku luwonzi tasirise mukyala mulira ali mukamoli mukubireko mu ngalo bambi awulira ebigambo tabiwulirangako abakkiriza ba Kristo waliwo kyogenda okutegeera kikumazeeko emirembe gwe tofumbirwe gwe towase tozimbe tokulakulani togaggawale lwaki gobera okaba obwavu buli kaseera naye nga boolota nga bakola ebibi bobongera gaggawala obadde ki baba kulima empindi ku luwonzi bayongera kukola ki genda mu maaso ndabye ekisa olwaleero nze ndabye ekisa mulokole ndabye ekisa mu maaso ga Mukama Katonda bino byebiro ebyetugenda okwejjayo obulambalira abalokole tebalina kuba bwavu abalokole tebalina kaba amaziga abalokole balina kuwangula abalokole balina kulaba kisa kya Katonda nga kiri kubo haleluya where are you here are you in church today ova ku level okuda ku level olwaleero ova ku level okuda ku level mulokole leero oyina level olabye ekisa otegedde ky'olina okwekwata ekiyimiridde mu kkubo lyange ye Mama Fiina agambye omusajja bw'aba alina omukazi ye kyalwana nakyo kiikino alwana n'olina amuzza ebbali n'amukolera ebirungi nedda buli ekiyimiridde mu kkubo ly'omulokole kikuviire mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu otuuke ku success yo wangi alabye ekisa azuula amazima n'amagezi ontegedde alabye ekisa azuula ekisa n'amaki azuula amazima n'amagezi ne yeezuula n'agamba nedda this is not my level
omuntu okubeera ng'akaaba nnyo bakitiyogera batya mu luzungu mukyala muliri. Omuntu okubeera ng'akaaba nnyo nga buli lunaku okaaba, buli lunaku ng'osobeddwa, buli lunaku ng'onoonya, buli lunaku nga tolaba. Kiki ekyo? Wano w'oyita waliwo ekirina okuyitawo ng'olabye ekisa mu maaso ga Mukama Katonda. Ne weezula n'ogamba no. Ekimala kimala, this is not my level. Wangi mulokole. Eno si ki. Waliwo level mukyala mulira ali wano ayimiridde asiriikiridde alinga akaana akoonoona. Omukazi yenna n'omusajja yenna ogenda kutegeera. Wangi nti kino si ki. Kino si kye nteekeddwa okubeera. Nina wenyina okuyita. Nedda. Yesu wange mulamu. Bwe kiba kiganye ng'okola bw'oti. Ng'ogenda oyimba. Ng'ogenda oyimba. Ng'ogenda oyimba mulokole. Ng'ogenda okola ki? Ng'ogenda okola ki? Kubanga wali tolina kubeerawo. Oluddewo. Kati ogenda. Mukyala mulino ntegedde. Mulokole ontegedde. Shaloni ontegedde. Wanjirukiya. Oli Katonda. Gifuti. Nampijja. Nanyanzi. Sala Namaganda. Wanji. Janat. Florence Martin. Wanji. Akola atya. Kubanga woli. Wanji. Aya nukusomuliro. Ologenda. No yanukusomuliro. Olotuuka gy'olaga. Yimba. Leka yanukusomuliro mu lugendo lwo. Ekibadde kikutte. Mugamba yanukusomuliro. Yanukusomuliro. Yanukusa. Owulidde. Yes, Lord. Owuli abasajja bayitanga omuliro. Waki gwe toyita omuliro? Waki toyita omuliro? Waki tayanukuza omuliro mu nnyumba y'olwaleero? Mu bulamu waki tayanukuza omuliro? Naffe ssebo. Bayiba empaya yonna. Yes, Lord. Taata. Yes, Lord. Taata yanukuza. Yanukuza mukwano. Yanukuza omuliro kutwerera amakubo. Webale ssebo yanukuza omuliro. Yanukuza. Omuliro gukusookayo nga mu kkubo lyo. No yanukuza omuliro. Ayanukuza omuliro waliwo woyagala okutuuka. Naye wadde wakyakutte nga waliwo ebikutte Mugamba yanukuza omuliro. Ayerule ekkubo lyo. Yes, Lord. Ali Katonda ayanukuza omuliro. Ayanukuza muliro. Omuliro. Waliwo woyagala omuliro. Waliwo woyagala okoola omuliro. Waliwo wononya omuliro nga gwaka. Waliwo woyagala okulaba ebiyidde. Waliwo woyagala nga bikuviridde ng'omuliro gukutte. Webale Yesu. Mugambe ssebo yanukuza omuliro. Yanukuza omuliro. Ayanukuza omuliro gwetaaga. Webale. Webale. Lego gy'ovaako okuddako. Wetaagawo omuliro. Okoye. Mugambe. Mugamba yanukuza omuliro mukazi gwe. Mugamba yanukuza omuliro. Mugamba yanukuza omuliro. Oli Katonda. Mugamba yanukuza omuliro. Webale ssebo. Waki tomukola na yanukuza omuliro n'omugamba wanonkoyeewo ssebo. Wanonkoyeewo mukwano. Yanukuza omuliro ssebo. Ogujja ku ddaala nga guzza ku ddaala. Yanukuza omuliro kabaka ssebo. Weereza omuliro gwe ssebo. Mazima. Weereza omuliro ssebo. Naffe tukuyita Mukama olwaleero. Yesu ka mu nnyumba zaffe.
mu pulaani zaffe mu byaffe byonna yanukuza omuliro mulamu waffe ssebo. Taata tetuli mu revenge naye yanukuza omuliro. Waliwo bye tukoye ssebo, tetuli mu revenge naye yanukuza omuliro. Wulira ssebo abaana bo bakoowoola, taata yanukuza omuliro. Taata tetuli mu revenge y'abaana bo naye yanukuza omuliro. Waliwo bye tukoye yanukuza mugamba weereza omuliro gy'oli oli Katonda yanukuza omuliro. Yes Lord, yanukuza omuliro eri abakazi n'abasajja ku Bible Empire yaffe ssebo. Yanukuza omuliro mayumba gaffe ssebo. Buli wabadde emyoyo nga gyatutega amakubo, nga wabaddewo emyoyo nga gyatukwata, nga waliwo emyoyo ssebo egiva ebusenga ne bukojja gye twawasa ssebo, nga waliwo emyoyo egivaayo mukama wange. Yanukuza omuliro mukwano, yanukuza omuliro eri abakazi n'abasajja nga bafuuse ekizibu mu bulamu bwaffe. Yanukuza omuliro mukama. Omulabe wonna wabadde atuteeze mukama yanukuza omuliro. Kabaka yanukuza omuliro, yanukuza omuliro, yanukuza omuliro, yanukuza omuliro, yanukuza omuliro, yanukuza omuliro, yanukuza omuliro mu bulamu bwaffe ssebo, yanukuza omuliro mu bulamu bwaffe ssebo, yanukuza omuliro mu bulamu bwaffe ssebo, yanukuza omuliro mu bulamu bwaffe ssebo. Ai Yesu Kristo yanukuza omuliro. Nanyini kisa yanukuza omuliro mu ngendo zaffe mukama, mu baana baffe yanukuza omuliro, mu bulamu bwaffe yanukuza omuliro. Yanukuza omuliro gw'eggulu kabaka ssebo, ogusaanyaawo endwadde zonna, ogusaanyaawo bizibu byonna, ogusaanyaawo amalaalo, ogusaanyaawo mukama empitambi yonna mukama. Taata omuliro gwo taata ogusaanyaawo mukama enjegere zibadde zakwata abakazi, enjegere zibadde zakwata abasajja. Yanukuza omuliro Yesu. Ayi kabaka ssebo, Eriya bwe yakuyita no yanukuza omuliro, nange Patrick nkuyita yanukuza omuliro, Bible Empire yakuyita yanukuza omuliro. Ayi kabaka ssebo, yanukuza omuliro eri abakazi n'abasajja bakunoonya. Waliwo abasajja n'abakazi abagamba nti mukama mu lugendo lwange weetaagawo omuliro, mu maka gange wesandagawo omuliro, taata mu bulamu wange weetaagawo omuliro. Ayi kabaka nannyini ggulu, nannyini kisa yanukuza omuliro eri abakazi n'abasajja. Yesu yanukuza omuliro ssebo eri abakazi n'abasajja bakoowoola, eri Bible Empire kukoowoola. Ayi kabaka ssebo, mu bulamu waffe yanukuza omuliro, mu ngendo zaffe yanukuza omuliro. Kabaka ssebo nga tukusinza yanukuza omuliro, nga tukuyita yanukuza omuliro, mu lugendo lwaffe yanukuza omuliro, mu byetaago yaffe yanukuza omuliro, ekibadde kyakwata abakazi n'abasajja yanukuza omuliro, ku Bible Empire yanukuza omuliro ssebo. Ayi kabaka ssebo, nannyini kisa nannyini buyinza. Waliwo abasajja n'abakazi nga bakweza mukama, nga bagamba nti omukazi oyo tali wangula, nti Katonda tali mukolera, omusajja oyo tali mukolera. Naye kabaka ssebo gwa yanukuza omuliro, yanukuza omuliro eri obumu obw'omukama obwogeri abakazi n'abasajja nga bagamba nti omukazi tali wangula, omusajja oyo tali wangula. Ekiro kyaleero mukama abawo tebali wangaala. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, yanukuza omuliro mukama. Mukwano gwange yanukuza omuliro, ebikwata abakazi n'abasajja yanukuza omuliro. Ayi kabaka yanukuza omuliro, mumanya gw'omwoyo omutukuvu yanukuza omuliro. Tukuyita mukama ku bwezinge bw'ensi eno, kweno ensi yo gye watonda mukama. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, yanukuza omuliro mukama eri abakazi abakoowoola mu mawanga yonna gye bali, abasajja abakukoowoola mu mawanga abo bonna gye bali. Kabaka ssebo nga bagezezzaako emyaka, nga lwekyo abasibira ku ddaala nga tebaseseetuka mukama, nga tebava ku ddaala eryo, nga lwekyo abakwatira mu kifo ekimu. Yanukuza omuliro mukama mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Yanukuza omuliro mukama ebyakwata abakazi n'abasajja mu lugendo lwabwe mukama, ebyakwata obugagga mukama, ebyakwata obufumbo, ebyakwata abaana, ebyakwata ezzadde. Yanukuza omuliro mukama nannyini kisa, yanukuza omuliro mukwano mu ngendo zaffe. Yanukuza omuliro ebyatukwatira ku ddaala erimu, ebitatuganya kuseseetuka, ebibadde bite ebyaffe mukama, nga tetwoyongerayo mu maaso naye nga bifa buvi mukama, ebyabakazi n'abasajja mukama. Leero yanukuza omuliro mukama, ojja omukazi ku ddaala, ojja omusajja ku ddaala. Ayi kabaka ssebo, yanukuza omuliro mukama, ebibadde bizza abakazi emabega, ebibadde bizza abasajja emabega ku Bible Empire mukama, nga byakwata obujulizi bw'abakazi n'abasajja. Leero yanukuza omuliro mukama, osimule obujulizi eri abakazi, oyanukuza omuliro ssebo eri abasajja n'abakazi mukama. Kabaka ssebo, olwaleero mukama taata, wabeewo omukazi atoola obujulizi, wabeewo omusajja atoola obujulizi, buli ekibadde kyakwata obujulizi bw'omukazi n'omusajja. Ayi Katonda ni mulungi nannyini nsi eno, taata yanukuza omuliro mu mannya g'omwoyo omutukuvu, ekibadde kyakwata omukazi, ekibadde kyalemesa omusajja, mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Tuyita mu maanyi mukama, tukoowoola mu maanyi ssebo. Ayi kabaka ssebo, gwayanukuza omuliro ssebo, leka wabeewo omuliro oguliraana omukazi, leka wabeewo omuliro oguliraana omusajja. Ekiro kyaleero mukama oyanukuza omuliro mukama mu lugendo
omukazi n'omusajja ekisajja kimale mukama omukono gwo gumale taata ekisajja ekisasira mukama omukono gwo gununula mukama leka omukono gwo gununule mukama abakazi n'abasajja ssebo ekibadde kyakwata mukama ekibadde kyagalira abakazi mukama omusajja oyo nga bamugalira omukazi oyo nga bamugalira nga waliwo ebyamugalira mukama nga tamanyi kyamugalira nga tamanyi kyabaawo mukama taata yanukuza omuliro taata ayi kabaka ssebo endwadde mukama taata ebikoligo mukama taata yanukuza omuliro mukama ebisindika ebyo mukama ekyo kyebakulangirirako ekyo kyebakulamirizako mukazi gwe musajja gwe kyebakulamirizaako eri ewamwe gye wava ku mbaga yo mukama kumbaga yo mukazi gwe kumbaga yo mukama ku birthday yo mukama musajja gwe kyebakulamirizako mukwanjula kyebayanjuliza ku majuka ago waliyo yanjula ngalo kyebanjula ku bulamu bwammwe waliyo yanjula ngalo kyebanjula ku bulamu bwammwe waliyo yanjula ngalo kyebayanjula mu bulamu bwammwe Yesu wange omwana Katonda omulamu nkuyita Yesu wange omwana Katonda omulamu nkuyita ekiro kya leero mukama leero ojja omukazi n'omusajja kulevo ojja omukazi n'omusajja kulevo ekyo kyebayanjula ku olwo ne bagamba temuli bera bulungi teri mukwata ku birungi temuli zimba temuli kulakulana ekyo kyebayanjula ng'oyanjula kyebayanjula ng'oyanjula kyebayanjula ng'oyanjula kyebayanjula ng'oyanjula kyebayanjula ng'oyanjula kyebayanjula ng'olinya ennyonyi kyebayanjula ng'olinya ennyonyi kyebayanjula ng'olinya ennyonyi kyebayanjula ng'olinya ennyonyi ekyo kyebayanjula mu lugendo lwo ekyo kyebayanjula mu lugendo lwo nga kyakusooka mu bufumbo nga kyakusooka ku mulimo nga kyakusooka mu gy'olaga yonna nga kyakusooka kyebayanjula mu lugendo lwo mukazi gwe olwale mugamba yanukuza omuliro mugambe yanukuza omuliro mukama wange kyebayanjula mukama ora abaseketere boyandaraba bwe wagamba omukazi bwe wagamba omusajja nayanjula nagamba abakazi n'abasajja tebali Yesu wange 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 yanukuza omuliro sebo olwaleero gy'abakazi n'abasajja ku levo abakazi bali babagalira sebo gy'abakazi n'abasajja ku levo gy'abakazi n'abasajja ku levo yanukuza omuliro ogujja abakazi n'abasajja ku levo gy'omuliro ku bakazi n'abasajja ku levo leka omuliro gwo mukama gwake leka ekisakyo kyake mukama yanukuza omuliro mukama wange Yesu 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 raba sekete soko mpulirize bulungi soko mpulirize mukazi gwe musajja gwe ulirize ekisa kya Katonda kikyogera eri ekkanisa waliwo kye wali okola waliwo kye wali oteeseteese okukola waliwo we wayanjula n'okitandika n'otandika okutereka ssente n'obaako gwe wayogera naye n'obaako gwe washaringa naye ku lunaku olwo lwennyini oba enkeera n'abaako kye yayanjula mu lugendo lwo n'abaako kye yayanjula mu pulaani zo mugamba yanukuza omuliro mugamba yanukuza omuliro simanyi oba osobola okuntegeera simanyi oba osobola okutegeera kye ŋŋamba Yesu saasira Yesu saasira waliwo ensi we yakulaba oh Lord Jesus yanukuza omuliro ssebo yanukuza omuliro ssebo yanukuza omuliro ssebo waliwo abakazi n'abasajja bajjukidde nti mu lugendo lwabwe waliwo bye bayanjulira abalala yagenda okwekanga nga bizinesi omulala yagikoze ebyo bye yali atandise ne bifa kapito naggwawo Yesu wange yanukuza omuliro nanyini kisa yanukuza omuliro bwe wagamba ogenda tandika okuzimba n'obaako bye washaringa nabo sente ne zikuggwako sente ne bazibba ettaka liwali oguse ne lijjamu enkayana mugamba yanukuza omuliro mugamba yanukuza omuliro mugamba essebo yanukuza omuliro Yesu wange yanukuza omuliro osaanidde waliwo abakazi ng'oli wano kabe washaringa purogulaamu yo ne wabaawo yajanjula ew'omulabe waliwo abasajja ng'oli ku Bible Empire nga bwe wali oyanjula ne wabaawo kye bayanjula ku ggwe kize kitta ebibyo towangako na mirembe tosanyukangako olwaleero gamba Katonda wayanukuza omuliro akugje ku leve eyo y'okukaaba waliwo omukazi oli wano
ogezezzaako okukola ebintu bingi musajja gwe, naye kyokoze ne kibeera successful kyosirikidde, naye kyewayogera n'abalala kyafa, kyewasharinga n'abalala kyafa. Olwaleero Mukama atujja ku ddaala nga twala ku ddaala ddala, kyewasharinga n'abalala kyafa, kyewakola mu kukkiriza oli successful. Yesu Kristo yeebazibwe. Otegedde nti ensi etambulira mu kumenyaamenya si mu kuzimba. Olwaleero waliwo Mukama akuzzaayo ku levo, naye ekigenda okuzza ku levo bagenda kuyita kanneesirikidde. Haleluya. Ekigenda okuzza ku levo bagenda kuyita neesirikidde ne Yesu wange. Olugendo lwo luzze lutataaganyizibwa. Mukama akunonye nga olina levo kw'oludde, obadde oyogera n'ababi, oli Katonda yanukuza omuliro. Bangi abakukoola n'oyanukuza omuliro n'oweereza omuliro. Eriya bwe yamukoola yaliyo n'akola atya? Yamugamba ssebo wange nannyini buyinza, kati neetaaga muliro. Ky'oyagala okusaba waliwo eyakisaba edda, waliwo n'ava okisaba. Yayita omuliro okukuba katonda wa Bayaali oba katonda wa Bayaali. Waliwo omuliro gw'oyagala, waliwo Bayaali. In your journey, waliwo we twagala omuliro. Florence Martin mpulira, nkutte mu bulago buno. Katonda yanukuza omuliro. Ayanukuza omuliro eri omukazi n'omusajja ndaba. Florence Martin mpuliriza. Buli obadde oyogerwa nga towulirwa, nga waliwo ekyakwata nga kyakuzimba mu bulago. Ekiro kya leero mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, mu mafuta gano nga geesera nga gatokota, Mukama asumulule obulago bwo. Olwaleero asumulule obulago bwo. Olwaleero asumulule obulago bwo, butandike okuyitamu ekigaso ensi. Olwaleero Mukama Katonda akusumulule, ky'oyogera kibeeko amafuta ge. Ye Katonda yanukuza omuliro. Buli ekibadde kikutte mukazi gwe nga tokyaweebwa kitiibwa, musajja gwe nga tokyaweebwa kitiibwa, nga tukutte mu bulago bwaffe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Buli ekibadde kyakwata obulamu bwo, buli ekibadde kyabba eddoboozi lyo ng'omulobo yakkubira essimu ne batwala eddoboozi, olwaleero Katonda wayanukuza omuliro. My sister, my brother, yayanukuza omuliro. Ayanukuza omuliro. Ayanukuza omuliro. Pulira bulungi, kwata mu bulago. Kikujjako ki? Amaanyi gaga gava mu nsonda ennya ez'ensi ku bwezinge bw'ensi eno. Tewaliwo kiriddamu kuyita mu bulago bwo, oba bulwadde nga buyita mu nnyindo mu kamwa ne bukka gy'oli, oba butwa. Katonda yanukuza omuliro abwokyenga nga tebutuuse mu bulago bwo, bufe obusesemenga mu linnya erya Yesu. Katonda akusesemye ng'ekirwadde, akusesemye nga bulindagaano, teyitanga wano. Na buli abadde alina ekikutte mu bulago, omukono gwa Katonda gukusumulule kati.
buli mukazi n'omusajja gwe babbako eddoboozi ng'oli akubidde ali mu malogo. Katonda omulungi omwesigwa ayanukuza omuliro. Buli ekibadde kikutuga mu kiro. Oh Yesu webale. Buli ekibadde kikutuga mu kiro mukazi gwe ng'owulira amalusu tokyamira. Katonda omuyinza nannyini ggulu ayanukuza omuliro. Akujje ku level ey'okutugibwa. Buli ekibadde kikutuga kyetuge. Buli ekibadde kikutuga kyetuge mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Buli ekibadde kituga omukazi ogenda okudda engulu nga tokyamira. Naye olwaleero musajja gwe mukazi gwe. Buli emyoyo egibadde gikulumba nga weebase. Mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa ayanukuza omuliro. Ayanukuza omuliro mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Haleluya. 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 My dear sister and brother, tuva ku level. Naye waliwo ebintu nga bibyo naye ng'otyo gendayo. Kiddemu ekyo. Waliwo ebintu nga bibyo byakwatibwa tomanyi kyabikwata. Ogezezzaako. Omulogo akajjadde. Akusabira na kufa. Kiddemu. Ng'omulogo akajjadde. Buli wogezaako bigobako. Tomanyi kikukyankalanya. Ng'ebizibu bijja bingi. Okimanyi nti otuuse ku ssa ery'okuyita omuliro. Eriya gwe yayita. Bayibuli empaya gweyita olwaleero. Waliwo abakazi. Waliwo abasajja oli wano. Oli mukazi mugagga oli musajja mugagga. Naye olomba. Ebibyo bizannyibwamu. Oli ku level, tomanyi lwaki oli ku level. Eyo. Ntegedde. Naye nga Mukama yakusaasira dda. Naye buli wogezaako okuba nga azuukusa okwata ebibyo. Embeera ejja n'omuyaga. Ne weerabira ne kiwali okola. Ne weerabira ne kiwali okola ne kiwaliko omulamwa n'oguvaako. Buli wogezaako okutukiza ensonga. Ng'omulaba asiikula enfuufu. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Bangi abakukoowoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Nga tukusinza weereza omuliro. My sister and brother. Ese no girabe. Duka eryako ayanukuza omuliro. Olwaleero oli ku level ey'okaaba, ey'okusoberwa, ey'okudaaga. Naye Mukama n'agamba Patrick, nkutuma eri ekibiina kya Bayibuli empaya nti mbajja ku level, mbatwala ku level. Mbajja ku level, mbatwala ku level. Waliwo omukazi ng'olina okuwuliriza ennyo Omwoyo kyayogera eri ekkanisa. Nga kyoli olwaleero olina kuyita muliro. Weetamiddwa obulamu obubwo. Gwe wabwewa. Musajja gwe weetamiddwa obulamu Katonda bwe yakuwa.
ng'olina akamwa akayita omuliro. Ensi buli lunaku ekuweta weewetulire. Okwewetulula kugenda kuyamba, ekigenda okuyambako omuliro kugenda kwokya bookya biveewo. Oyina amabeere ng'abalala? Oyina olubuto olufutusitula abaana? Oyina ebitundu by'abakazi bonna bonna abazaala n'abasajja? N'oli yagamba yalikoma ku mwana omu. Ako kaafunye kati ka kibiri kyabeere naako. Taliddamu kuzaala. Naye nga tolina kye wamukola. In fact nga bogendo oyasaamirya mu balala nti oyagala. Mwebali. Naye bo tebakwagala nga nako. Mukama akunoonya okujja ku level eyo. Waliwo abantu betwagala naye nga tatwagala nga kuwadde n'omulundi no. Buli wayagala bwalaba success yagitta. Buli lwalaba success yo atta success. Waliwo abakazi n'abasajja kubanga omukazi n'omusajja Mukama be yatonda. Nga nkusabira amazima ga Katonda mu ggulu. Oyo Katonda ali waggulu akuwa ekisa nkikubuulira nga ntya Katonda ali waggulu. Akuwa ekisa owuliriza akamwa kano. Eggulu limpulira kubanga liringamye ekigambe. Owuliriza nnyo akamwa kano koolaba. Ogenda kuwangula. Oba kiki ekibadde kyakwata ebibyo ogenda kuva ku level ogenda ku level endala. Nkuddiremu. Oba oyagala oba toyagala. Eggulu limpulira. Teeka chance okuba omulaba abadde akuziba. Owuliriza akamwa kano. Kano koolaba. Tugenda kulangirira ekigambo ogenda birabako. Nkubuuli olwaleero mukyala mulira ali Mukamoobe. Ndagula eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Kyonoonyereza ebbanga eddene ng'oludde ku stage. Ng'oludde ku level. Ndagula gy'oli. Okutuuka ku Desemba mukazi gwe musajja gwe. Ogenda kujulira Katonda nga by'oli tobisaanira. Nga tomanyi kyakusumulula. Nkuddiremu. Katonda agenda kujjira olw'okuwuliriza akamwa ke. Agenda kusootinga naawe ogenda kwewuunya. Nkiddamu ogusembayo. Ndagula eri Bible Empire mu maanyi agampeebwa Yesu Kristo. Kyonna ekibadde kikulemesezza okusanyuka mu bulamu bwo oba okuba n'obuwanguzi. Ndagula gy'oli. Nti Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna agambye situka otambule kati olaba. Situka otambule kati okola ki? Situka otambule kati ogenda kulaba ebyekisa mu maaso ga Mukama. Olwaleero nsaba omukazi n'omusajja olwaleero. Yogera ebigambo bino. Bw'ali mu byange tosaanidde bibaamu. Kikuddiremu. Gwe yayimirira mu byange bw'abanga olina yayimirira mu bibyo tosaanidde bibaamu. Wangi? Gwe yayimirira mu kkubo lyange tosaanidde kuyimirira mu kkubo lyange. Waliwo akulagidde okutambula. Waliwo akulagidde okuyitamu. Waliwo akulagidde okutuuka. Waliwo akulembeza omuliro. Olwaleero gezesa akamwako ogenda gamba maama bikola.
olwaleero gezesa akamwa ako genda gamba nti bikola nkuwadde wiiki ezi nga nange nzeewadde okuva olwaleero ku lwokutaano ogenda kuwulirayo abantu ababadde bakola akabi nga bakwetondera. Katonda wange nsumulula omuyaga. Yes Lord. Nsumulula omuyaga. Buli mukazi n'omusajja alemedde mu kkubo lyange, alemedde mu kkubo lya famire yange, alemedde mu kkubo ly'omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Katonda wange akamwa kange kaogedde nsumulula omuyaga. Buli mukazi n'omusajja alemedde mu maka gange ng'agamba abo tebali kulaakulana tebali malamu. Katonda wange basitula omuyaga. Buli kye bakwatanga kya famire yange bakite. Bagende okutegeera nga bayimiridde mu maaso nga yenze. Naye nga nyimiridde naawe muyinza w'ebintu byonna. Bwe baneenenya balokoke. Bwe bateenenye balabe omukono gwa Mukama kye gukola. Kitange nsumulula omuyaga. Wagamba kye tusumulula ku nsi n'eggulu. Oba mu bizinesi z'abakazi n'abasajja nga tebanjagaliza bulamu, nga tebanjagaliza kuwangula, nga basindika ebyokola emisana n'ekiro, kabaka ssebo. Taata nsumulula omuyaga. Ssebo nsumulula omuyaga abatanjagaliza kufumbirwa. Waliwo abakazi abasaba essaala eyo, waliwo abasajja abasaba essaala, abatagaliza kufumbirwa na kuzimba, abatagaliza maka gaabwe kutereera. Olwaleero omuntu atakwagaliza bulamu nsumuludde omuyaga mu manya gampeebwa eggulu. Atakwagaza kuwangula, atakwagaza kusanyuka. Kyoyagala kiri overflow. Amen. Mwe okuva ku level si bya kusaaga. Omulaba ayagala kulaba ng'olemererwa buli lunaku. Kiddemu. Mukazi gwa ndaba omulaba akwogerako buli lunaku. Ne we yakuteeka atunulawo buli lunaku. Waaki gwe toyita omuyaga buli lunaku n'omuliro? Bagenda okutegeera omuyaga ogwabayingiramu nga gwagenda dda ku level endala. Nga gwe wayitawo dda wagenda dda ku level endala. Eiseeyo n'okutegeera mukazi gwe. Bannange nkyogera mukyala mulira ali mukamooli nimumuwulira. Mukazi gwe ayiriniraavu. Waliyo abasajja abeesigwa. Waliyo abasajja abeesigwa. Nanyanzi mwana wange, waliyo abasajja abeesigwa bangi. Musajja gwali ku Bible Empire yaliwo abasajja abeesigwa. Kyenjogerako Gloria anjulira. Tali Uganda naye waliwo akwasaganya embeera. Otegeera. Omukyala mulira mpuliriza bulungi yogera na nnyo buuza ku bantu awo. Hallelujah. Yogera nnyo. Hallelujah. Yebazibwa omulungi. Tumwebaza kubanga mulungi. Hallelujah. Nakwana dda tuli mukungwana yogera nnyo. Anti buli lunaku luba lupya. Yogera nnyo. Hallelujah. Nsoma buulira enjiri mu linnya lya Yesu. Waliwo abasajja abeesigwa. Waliwo eyakulaba neyeebaka naawe n'agenda naawe yakweba. Mwegatta naye nga kyeweegasse nakyo nga teyeegasse naawe mu bulungi. Mukama bw'atayanukuza muliro. Teyajja mu relationship nti akwagala. Yajja kutta magenda go.
omukazi awulira. Yes, Lord. Waliwo omusajja awulira. Oh, yanukuza muliro Mukama. Ky'oyagala kingi mu nsi yonna, naye waliwo eyajja mu bulamu bwo n'ayimirira mu kkubo lyo. Yali takwagala byalaavu, bwali lumu n'agenda, teyadda. Bwe tuyita omuliro tuli batuufu balokole. Oli muwala mulungi, oli musajja mulungi, sente zikubuze, waliwo eyajja n'akusabako sente. Oli muwala mulungi, tolina kubeera ku leve eyo, kati eno levo gy'otuuseeko ya muliro. Waliwo abakazi bali wano, mpulira mu nsi ey'omwoyo. Waliwo abantu abazze nga bayingira mu nnyumba yo, bakutwalako kannika bbuka, ne bakutwalira omutali makambugu. Yanoonya nnyo okulaba ng'akafuna, kubanga gwe wali tomanyi era yakafuna. Eno siteegi gy'oliko gy'olagako, kati eno ya muliro olwaleero olwokutaano. Otegedde bulungi? Tuva ku ddaala tudda ku ddaala. Kimala. Bannange, omulogo asaana kukola ki? Bayibuli ekyogera bulungi nnyo. Is it Numbers 23:23? Omukazi omulogo, omusajja omulogo asaana. Omukazi omulogo agwana kufa, takwagaliza bulamu. Yes, wekiri awo mu Bayibuli. Buli lunaku mutesi tajja kufumbirwa, mutesi tajja kufumbirwa, mutesi tajja kuba na mirembe. Kati gwe omwagaliza emirembe mbu alokoke. Bayiba empaya tugenda kuyita omuliro paka ng'otuuse ku levo. Bayiba empaya tugenda kuyita omuliro nga wano buli weekend ng'enkya nga tulinayo abawala basatu abagenda okufumbirwa n'abasajja basatu abagenda okuwasa. Nkiddemu ekyo. Naye nga kuguna omulundi naawe ogenda kutikako kutunya otumaleyo. Tokyaseka. Olinga akabuzi akafuka mb'oseka. Ennaku yakujjula olinga akabuzi akafuka. I'm telling you. Akabuzi akafuka. Kati kotu nnyo. Tokyaseka. Tugamba nanga anaaseka. Naye omulogo yali eri. Bannange tugenda kuyita omuliro wiiki ejja. Yes, Lord. Hallelujah. Buli ekyayimirira mu kkubo kyo ndayira Katonda omulamu eyampita. Oba oyagala oba toyagala, ndagula gy'oli December. Yes, Lord. From today December. Simanyi woli. Waliwo abakama abo bagenda okugamba bannange gundi asaana ekirabo. Naye nga bakuwa kirabo. Katonda takibajje mu ngalo. Yes, Lord. Katonda nakibajja mu ngalo. Wow. Haleluya. Akibajje mu linnya lya Yesu. Tugenda kuyita omuliro. Naawe sekeko malege y'amannyo. Ulike kuseka nga kabuzi. Amina. Kama akuwa omukisa. Haleluya musumba. Maria akuyita. Amina. Katonda omulungi ayanukuze muliro. Eri buli mukazi n'omusajja. Ng'omubi yali yekiika amagenda ge. Katonda omulungi ayanukuze muliro nga ngenda. Ekimala kimala. Banange ekimala kimala.
ayanukuze muliro. Chimala. Fire. God bless you all. Yesu Kristo yebaziwe. Waliwo ennyiriri mu Bayibuli ze twazze okusoma era nga tugenda zisomolesa kya Katonda. Bannange kambabulireko kino. Oli musana gwansi. Naye omusana gw'ensi bagulwanyisiza buli lunaku. Balwanyisiza obufumbo bw'abakazi n'abasajja. Kankubulireko kino nga nkanudde n'amaaso nnyo. Gloria ndaba. Nawe Lukiya ndaba mwana wange. Ensi eno giraba. Omukazi bw'akula, buli muntu yenna bw'akula alina okubeera ne patana. Eyizo omukazi oba omusajja. Patana si ba patana. Waliwo situation z'abantu kati nga zeetaaga muliro. Kisusewo omulamuzi. Nanyanzi ntunuulyawo neekalirizeeko amaaso. Gifuti ndaba nnyo. Abakazi bafumbirwa ekiddako babalina kuzaala. Abasajja bwe bazimba bwe bawasa ekiddako babalina okugaggawala okuliisa famire zaabwe. Omusajja okugasa. Buli lwokula n'oyambuka waggulu oba olina okusinkana mukwano gwo. Waliwo ababulokinga mukwano gwo buli lunaku. Abakazi tebalina bisiraani. Abasajja tebalina bisiraani. Naye waliwo abulokinga yowe everyday. Wanji mulokole. Waliwo abulokinga omukisa gwo buli lunaku. Yesu yebaziwe. Waliwo abulokinga omukisa buli lunaku. Atenderezebwe omulungi Yesu. Oli abulokinga omukisa buli lunaku. Yesu Kristo yebaziwe. Takwagaliza genda mu maaso. Tayagalizangako olugendo lw'okutuuka. Yesu Kristo yebaziwe. Tayagalizangako gwe kutuuka. Atenderezebwe Mukama waffe Yesu. Ensi eno Mukama yatutonda kuwangula si kulemererwa. Wulira. Matayo 5:5. Balina omukisa abateefu kubanga abo balisikira ensi. Buli lwoteeka mu Katonda oba ogwanira kusikira nsi. My sister, Katonda yakutonda kuwangula si kulemererwa. Yesu Kristo yebazibwe mulokole. Wenna wotulabira. Oyina omukisa gwa Katonda buli lwoteeka. Naye omulabe akulima mpindi ku luwonzi. Kawala kagundi tekajja kuwangula. My sister, my brother, wherever you are, wondabira. Omulabe tatudde gy'oli. Waliwo ebiro byogenda okuyita omuliro. Ebirooto byonna bigenda okujja gy'oli. Togenda kusazangamu. Ogenda kuyita omuliro. Oludde ku siteegi. Oludde mu kifo ekimu. Mwana gw'abawala bagaggawala, basajja bagaggawala. Mwana gw'abawala ennaku zino balina ssente.
gwe lwaki tolina kyoyagala mu nsi kiri overflow kingi, oba musajja omutuufu oba omukazi omutuufu oba okuzimba amataka mangi, naye gwe lwaki tokirina? Waliwo eyatwala olugoye lwo ng'olowooza alututte mu mirembe. Olwaleero nangirira omukono gwa Katonda buli eyakwata ku kikyo nga kitutte mu ssabo, ng'akitutte kukulogerako, kukusiraanya ezizo zife, ng'oli wamuwola ssente n'agamba ako kalifiirizibwa. Katonda wayanukuza omuliro, Katonda wakumeza enviiri, akulaba ayanukuza omuliro. Gw'olina omukisa, waliwo abaguggalira. Katonda we yakutonda n'omukisa. Ensi ekujogera mu gundi, ensi ekujogera mu kye Katonda kye yakuwa. Naye bw'onooyita omuliro omulabo nagenda totegedde. Olwaleero nkulangirako ekisa kya Katonda, my sister, my brother. Katonda omulungi awo yanukuza omuliro. Olaba omukisa gwa Katonda ku bulamu bwo. Omwesigwa akumeza enviiri, ameze enjala, akutuyanya, akumezeza enviiri ebudaadiri n'ebugundi n'ebudankani. Asobola okukumeza omukisa, asobola okukumeza obuwanguzi. Abasajja abeesigwa n'abakazi abeesigwa gye bali mu nsi eno. Nze bwe nalaba omwesigwa nafuna empeta. Saafuna mpeta nti najambala, but I have a friend in this house. Nina mukwano gwange Yesu gwe yampa. Waliwo mukwano gwo okyaliko katambala ka mubi. Waliwo mukwano gw'abasajja bonna si bayaayi, abakazi bonna si bayaayi. Mukwano gwange enkya ogenda kuwangula kyotafunye leero enkya kikyo. Tandika okweyita ow'omukisa. Tandika okukkiriza Kristo ogenda kulaba ebipya mu nsi eno. Yesu Kristo yeebazibwe. Tandika okweyita ow'omukisa ogenda kulaba. Mugambe Mukama lino eddala ndikooye. Bayizawe toteekeddwa kubeera awo. Gamba Mukama siteekeddwa kubeera wano. Katonda wange nzijaawo wano. Wano si wange. My brother, basajja balina ssente mu myaka gy'olina. Mukama akumpeera omukisa. Katonda akugulirewo. Ekisa kya Katonda kibeere naawe. Mukama akwambaza amaanyi. Endwadde sizzo. Mukama muwonya musaasizi. Katonda akumpeera obulamu. Eggulu likumpeera obulamu. Katonda omusaasizi akugulirewo. Katonda akuteekeko ebipya mu nsi eno ey'abalamu. Aleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezewe Mukama waffe Yesu. Mulungi Yesu. Ensi tulaba nga abeeremererwa ne Kristo tatulemererwangako. Do you know what? Tosobola kulemererwa ggulu. Naye ayimiridde mu kkubo lyo yeetaaga muliro. Owaddeyo. Namwangi owaddeyo. Zaalwango ng'owaddeyo. Naye buli owaayo waliwo abisazaamu by'owaayo. Ne bwe kanawaayo katya mu kyaki. Naye olwaleero buli mukazi agenda okuddamu okuwaayo. Olwaleero ogenda kulaba Katonda mu nsi eno ey'abalamu. Ku luno ogenda kuwa Katonda yennyini. Kubanga yanukuza muliro. Mugambe taata kino kyempaayo yanukuza omuliro. Kuno okuwaayo kwange yanukuza omuliro. Wonna we nalina gyogebwa omulabe taata. Yonna yanukuza omuliro taata. Ekiwabwayo kyange kino bakiyita yanukuza omuliro. Ekyakwata obutafumbirwa, ekyakwata amaka gange, ekyakwata ebyange byonna, kino ekiwabwayo kyange bakiyita yanukuza omuliro. Nva ku levo. Ngenda ku levo. Kuno okuwaayo kwange bakuyita yanukuza omuliro. Nkooye okujogebwa. Nva ku levo, ndazira ku levo. Nva ku levo eno. N'owaayo notalabana kubeerwa mu Katonda. Kubanga omulabe yeekiika mu kkubo lyo. No. Nedda. Ekimala kimala. Nva ku levo. Taata yanukuza omuliro ku bantu bano. Yanukuza omuliro kweno embeera Mukama wange Yesu. Ekyo tugenda kikkiriza nze naawe. Eriya yanukuza omuliro nga ye Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. N'osoma ennyiriri ne zibanga gwe zitakukolera. N'ogamba bannange nze nkoye n'okuwaayo. Munnange abantu bawaayo ne bafuna omukisa gwa Katonda. Waliwo abadde alaba empaayo oyo yakwekiika. Leero kolako ne Katonda nga teweenyumya. Wangi mulokole. Leero kolako ne Katonda nga teweenyumya nga teweeralaasa.
mugambe ssebo yanukuza omuliro nkoye ettaala lino ebyaddala kamba bulieko ne kino waliwo abakazi abajajinga bannaabwe n'abasajja naye nga bonna bantu ba Katonda ino ogamba laba myalo emmotoka gyatuddemu ogenda okulaba nga goli masitula nga oyambala n'onyuma naye nga myalo ali awo myalo nga bw'omuwulira myalo nogandi Mukama nze kiki ogenda okuloota nga bakuba amasasi nga waliwo abali ku bigambo ku ggwe bakuba amasasi buli lunaku buli lunaku bakuba ebigambo tebakujja Mukama mukyala mulira nga bw'ayogedde oluuta bakuba amasasi ojja kudda mu kyalo ojja kulemererwa nga nze sigenda maaso ga Mukama Katonda taata yanukuza omuliro buli yayogera ku lubuto lwange nti siriddamu kuzaala yanukuza omuliro kino kyekiweebwayo kyange oluuta bakuba amasasi naloose batadde ku flying squad bankuba amasasi nyabo ebyo bigambo waliwo batakujja Mukama buli lunaku ontegedde waliwo akyewangulidde nga yewini mwoyo yenze ddadi naye waliwo Katonda waliwo mulokozi mukazi gwogenda kunyiiga mpozi ngoyagala kusigala awo musajja gwogenda kunyiiga mu Kristo nga nedda taate kimala naawe yanukuza omuliro yonna gye bansiibya nze gye siri yanukuza omuliro genda okulaba ebintu byo bifa ng'otya n'okutandika obusajja n'obukazi obunywa kwete bwawulidde emboozi ne bugamba kye bakola nagundi kye bakola negundi nabo nga bukunywerako kwete Yesu Kristo yeebazibwe oli Katonda yanukuza omuliro tata nkooyo okujoogebwa okuloota buli kaseera nga byendimu sibitegeera noota ndi Rwanda noota ndi Ngoma noota ndi Luweero naye siri Luweero bukyonna ekyantwala Luweero taata yanukuza omuliro buno bwe bweyamo bwange gy'oli yanukuza omuliro mu lugendo lwange kitange Kayunga navaayo baali bayunga nenvaayo neŋŋamba tebajja kunnyunga nenvaayo Mukama taata buno bweyamo bwange yanukuza omuliro mu lugendo lwange ebigambo bino ne bijja nga bikuyitako buyisi nkugambye ompulira ggwe buli eyimirira mu kkubo lyono ndayira Katonda omulamu gwa 8 gwa 9 gwa 10 11 Desemba si gye myezi wano wagindaba 8 9 10 11 Desemba tegeka ekisa kya Katonda ekimala olaba akamwa kange ondaba tolaba nze laba ali mu nze ono paatu muleke omumanyi nnyo munnange mwasoma naye oba mwakoma mu kyakomeka naye ze simanyi naye laba ali mu nze ndayira Katonda omulamu nziramu mukazi gwe ebyakubulako musajja gwe ebyakubulako ndagula gy'oli gwe yeewaddeyo mu kkubo ery'amazima n'obulamu ogenda kwebuuza kiki ekyabaawo mu bulamu bwo mu Desemba ono
oli ku Bible Empire otudde gwe tokooye bw'oba tonnakoowa bakumpera fuluma mu kyaki genda bakumpera akapiira mugira mubaka oba mugira musambe wamwe tebunnaziba obwo tebuzibanga fuluma mu kyaki genda bakumpera akapiira muzambe oba genda muzanye ruddo naye akooye wuliriza omusajja ono ali munze okooye wuliriza omusajja ali munze Katonda agenda kwambaza amaanyi ogenda kupointinga ku kintu ogambe nti kino sikyagala wano kigenda kubeera eyo embeera ekwetoolodde tokyagyetaaga weetaaga lepondala azimba katane mu ntebe ng'atudde wali omanya abasajja lwetwefuula bavumbi lwaki temugala amadirisa mugakuba nnyo kumbe Yesu yamufunza ali awo mu ntebe tonteranga sukaali nnyo nomungi mundu nnyo sukaali mulinga mwaba mugula byonna byogere naye nga Mukama yanukuza omuliro akayanire sukaali n'amadirisa mangu okuteekako ettala z'ebweru yes ajja genda okuvaawo ng'atandika okugamba obadde osomawa tibadde nsoma mu Matayo 5:5 Mukama agenda kwanukuza omuliro n'endagaano ezakusiba nga zeewammwe kubanga okooye Esita akankunda abasajja weebali si musajja naye weebali banoonya akooye ate nga musabi abasajja twagala omukazi ng'asaba naye koowa ate osalewo ogenda mulaba agenda kujja nga gwe wali oyagala nnyo ate kati nga bakwagala nnyo ng'osekera mu kikondoolo bananga mpita bebi bananga mpita sweetheart ng'oseka ng'akanyonyi waliwo abakazi wogenda otandika okuseka ng'enkwenge kubanga bakuwaana omusajja akuleke mu motoka akuleeteko ice cream bebi nkuleetedeko ice cream ogambe nange bandeetedeko ice cream namyalo waabwe ng'akaleese naye nga mutyaba kyeyakolanga kubanga wagamba wanyiigira embeera nogamba Mukama eno eddaala si lyange seetagiddwa kubeera wano ngenda ku levo ndala yanukuza omuliro tewaliwo omuntu atayagala muwaana waliwo wentambula nemukyala muliira n'emikono nga waliwo ng'agamba oba emikono obanga emikono agigabidde nambwa ng'agamba oba egitwale ngamba nedda emikono gyo gisigaze waliwo bwe mulaba nga mukutte ku mukono kubanga yes sikyadde mabega ngenda mu maaso ne mutamukwata ku mukono netutambula netugenda wala netukoma nga twekutte gwe kiruma agende yete gwe kiruma yeekubewo
nawasa mpeta yekubewo bambi bwatalumwa tujja mukubira mu ngalo tumwene ku ssente. Nyiiga muwala gwe nyiiga. Buli lunaku abakazi bazaala, buli lunaku abakazi bafumbirwa. Nagambye kyotafunye leero enkya bujulizi. Naye beera mu kireva. Nyiiga. Tolindanga okunyiiga wiiki ejja. Nyiiga. Mugambe taata, anaazina tasooka kumba, okimanya ekyo? Lugero. Anaazina tasooka kumba, ate towanga sitaani ebbanga. Agenda kukuba obwama. Waliwo ebiri mu bulamu bwo nga situation wagikoowa ogiruddemu. Nyiiga omugambe mukama wange nyiize, ku guno omulundi nyiize. Yanukuza omuliro mu bulamu bwange. Badde ndakyogera. Waliwo abajja okuseka. Nze sigenda mu Saidi Mira. Ne nyiiga, ne mugamba Mukama, nkutte ku byompadde bibino. Naye Mukama nanyiigidde. Nanyiize. N'okwata ekiweebwayo kyo n'okiwaayo n'ogenda mu ndabirwamu. N'omugamba ssebo, gana amabeere wampa ga kuyonsa. Naye abaana bava kyannamukaaka. Kyannamukaaka wamumpa. Nina. Naye saabuwufa sirina ate nze sitiiriyo wendi. Mpa saabuwufa enneesigwa. Yesu mpa nanyize. Sirina kyakola nanyize Mukama. Buli yali yaggalira ebyange. Mulokole yiga okusaba kyo gwe gavumenti. Ekigambo kibayita gavumenti kiri ku gwe Lukiya. Ekigambo kibayita gavumenti kiri ku gwe Gloria. Obamba somese ku gavumenti. Gavumenti erina okuwulira ebigambo by'omusajja ayogera obulungi. Saaboggoka. Omusajja ayogera obubi luba lutalo nga lwa Afghanistan mu matuugo. Omusajja ayogera obubi bw'omulabako onyiiziira ng'afumba kamulali oba omukazi. Naye omusajja ayogera obulungi bw'omukazi ayogera obulungi anyuma okutunulako n'okulabako n'emmere ye ewooma. Naye ne bwabifumba bitya nga biwooma bitya. Naye ng'ayatika ng'ebimotoka ebirima enguudo. Eno gavumenti. Omubiri wa gavumenti. Emikono gyo Iraka. Tugikwata ku mwami oba ku musajja oba ssente oba mayumba. Olutalo luno lulina okukoma. Akamwako. You don't kiss. You kiss in a dream. Obanga kanyonyi. Oyina okunyiiga n'ova ku gundi. N'ekyo okyegomba. To beg somebody. Olinga waboda ogenda. Yesu Kristo yeebazibwe. Byonna obiina. Atenderezebwe Mukama waffe Yesu. Waliwo abakazi abagwamu ensa n'abasajja kubanga teyeetegedde tanyiiga. Obuli awo mubuuza ne munnange ani akitukoze ntinze takyefaako takyalina nsonyi. Naye bw'anaafuna omukazi oba omusajja waliwo abawala nga yokwata katima tatya mu bantu. Wani mukyala muliira. I'm telling you.
tananyigira mbeera naye singa banategeera nti mukyala gundi tagenda kuddamu kwatira mu butima mu bantu. Nabaganye okuseka tuli mu service wakati service ewedde. Service ewedde. Yesu webale. Ngomuuza ndi akikoze nze tikwani nze gulo. Nebase. Nga tewanyigira mbeera. Nyigira embeera tulweyongereyo. Nyigira embeera mwana wa maama. Embeera eno ginyigire tugiyitemu tumugambe Mukama nga tewali yenjogedde tewaliwo kinyumanga kunaazaako naye nga oba kunaaza weetuukawo. Va ku level odde ku level. Nga oba kunaaza weetuukawo nawe noteekawo olugongogongo kyalamulira kuuta ate nkuutisa kwagala. Va ku level mukazi gwe. Nyigira embeera eyo giruddemu ogende mu mbeera eyo kukuutako. Ey'okuteesa n'omuntu munnange ze zino ze tulinawo tukoze tutya? Kama abikola service ewedde. Zogenda kunnyamba onsomere Matayo 5 okuva ku mmeka okuva ku 3 okutuuka nga ku 9 wonna w'onoowulira ekikyo Mukama agenda kukikola mu linnya lya Yesu. Twebaza Katonda, twebaza Omwoyo Mutukuvu, tumusinza tumugulumiza kubanga wa kisa. Atenderezebwe Mukama. Mukama waffe tukwebaza otukoze bulungi, osaanidde Mukama. Oli mulungi, okoze ebyekisa, oli wa kisa. Mukama tunyigidde embeera. Taata tunyigidde embeera. Mukwano tunyigidde embeera. Omwoyo Omutukuvu omulungamya weebale otulungamizza Taata. Mu maaso go tulina omukisa naye ensi yatusiba. Watuwa omukisa era tuli mukisa. Naye Mukama tunyigidde embeera ne mu situation ze tuwangaaliddemu nga tuziruddemu. Kabaka bakabaka ekigambo kyo tekijjangako nga kyereere ate nga kiriddayo nga kyereere. Kizzeeyo n'omukazi oyo n'omusajja oyo mu linnya lya Yesu. Twebaza, tusinza, tugulumiza. Weebale Omwoyo Omutukuvu, weebale Daddi, weebale Kabaka bakabaka. Tukusinza emirembe n'emirembe, amiina, nti gwe tukoolobeerawo era osaasira. Waliwo abakazi n'abasajja abagambye nti kitange banyigidde embeera era nga bagamba nti eno ye saaviisi ebajja ku levo era ebatwala ku levo. Mukama balabise ekisa. Omukono gwo ogw'ekisa gulabe buli mukazi n'omusajja oyo. Taata tugende okutuuka Desemba ng'ekigambo kyo bwe kigambye nga buli mukazi n'omusajja alina obujulizi mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Twewonga mu musaayi gwo, abalwadde obawonye Mukama, abo bonna Mukama ebibadde bikutte yanukuza muliro. Kabaka bakabaka, Taata buli bakazi n'abasajja nga waliwo ebibadde biremedde makubo gaabwe yanukuza omuliro. Katonda wange kino kyekiro kyokoze eri omukazi n'omusajja kubanga akooye, anyiize, anyigidde embeera. Gavumenti y'obulamu bwe waliwo ebibulako. Bwe yeetunuulidde bw'ati waliwo omuwala asese naye Mukama tasekeredde nze naye yeesekeredde n'agamba Musumba kyayogedde kituufu. Kabaka bakabaka kola ebyekisa kubanga anyigidde embeera. Abalala byaba bakozesa naye abirina Mukama. Katonda wange wabimuwa. Talina gy'agenda bijja naye olwedde abirina. Naye Mukama wange Yesu gw'omusaasizi ow'ekisa. Saasira oyambaze amaanyi buli lulimi lw'omukazi n'omusajja mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kyo kibune wonna nga kisaasira bonna nga kisumula bonna mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu nga tusabye. Amen. Katonda omulungi omwesigwa weebale olw'ekisa kyo n'okwagalako. Tukusinza tugulumiza mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu.
tambula nga weeraga eri abakazi n'abasajja, tambula ekiro kya leero Mukama abo banyigidde embeera ng'agamba nti ekimala kimala. Taata jjuza amafuta ekikompe kyabwe, Katonda wange obasukkulume wala buli omu omukazi oyo ajulire Katonda musene y'abalamu mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Omulabe yenna oyo gw'onyigidde akwate omuliro ogutazikira, taddanga mu kkubo lyo mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Ekisa kya Katonda kimale omukazi n'omusajja, omukono gwa Kristo guzimbe obujulizi eri omukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo. Amiina era amiina. Omulungi Yesu asigale naawe. Saavisi ewedde mugende mirembe naye temuzannyira mu kkubo paaka embeera gy'onyigira. Nyigira embeera ekwetoolodde, mugambe Mukama nnyiize, buno bweyamo bwange nnyiize, nnyiize Yesu wange nnyiize, buno bweyamo mbuleese nga nnyigidde ekintu kino na kino. Taata nkooye ejjoogo ly'omulabe, taata nkooye eno embeera gye mbaddemu. Ebyaddala egenda kuvaawo kubanga mwesigwa. Agamba atuma ekigambo kye ne kibawona bonna ne kibajja mu kuzikirya kwabwe. Kati nekyo kyekigambo ekitujje mu kuzikirya olwaleero mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu. Abanjagali omulungi Yesu akumpeera ebyonoonya nange abimpe mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu. Mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu. Akunjagalire akole ebyekisa mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Bw'enja okugambira nti Katonda nga bw'ali Katonda abeere mu nsonga zino. Si Katonda nti Katonda yabadde mwene ensonga, naye katugenda kuyimba Katonda yali munze munda, ti Katonda yali munze asinga, Katonda ali munze asinga. Ulira omuyimbi. Mukama Katonda omulungi omwesigwa abeere naawe. Baagala nnyo olw'ekisa kya Katonda naye Kristo yasinga otwagala. Amafuta ga leero Mukama akugiremu ebibyo n'ebyange mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Nange ngenze bannaazeeko mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Neebaza Katonda nafuna naaza kabiŋŋamba nti sisobola nga banaaza. Katonda amukumpeere kikkirizibwa. Amiina. Yes, toseka okyetaaga. Kutaako mugongo awo. Otumanyi nti okyetaaga. Kati nyigira embeera. Ebyaddala nyigira embeera mukazi gwe. Anaazina tasooka kumba musajja gwe. Nyigira embeera mulokole. Okoye. Next week keera ku Bible Empire. Next week keera ku Bible Empire tugenda kuyita omuliro buli ekibadde kyakwata omukazi n'omusajja. Mission kujulira Katonda. Mission kujulira Katonda. Okiraba ng'ekisesa. Weetaaga okukuutako mukazi gwe. Musajja gwe. Kale.